Okay, tuchali ku lifestyle Uganda zewa so Emmanuel. Mwe bali nyo kwanga mtu goberera mwe naje musinzira mwe namwe bali nyo akadeke muwayo. Mbajukiza banda fi Miss Kadama competitions buli abavuganya ndi musanyu fobategeza anti Elian akankwasa ya wangula Saudi Arabia ne Amule Shirat ono mwala wa Amini muzukuru we ne ya wangula ate Najuko Harriet uyo na wangula Jordan ate Magi Asha na wangula Oman. Bani mbategeza, muzini kile mikono jamu, wa familia za mwe. Mbategeze, tisende za mwe za afumie. Eza umuaka guno, eze mpaka zino. Tuwa sasa tuzibagaba nyemu, muliomi nesiji ya wangula. Mbwe kutuwe guli. Kale, umuaka guno, umuaka ngagugua kume tulabide ebye nena, ebye nje nyo. Awamu kufamilia za sizo kubila mauri nyo, ebade familia yomukuru. Alozi ya siku jingo. Unajibade mnyo maudile, ule nsonga za mchala we. Gulibaya mwai bimanye vyo kwa wakana kwa we. Na asolo mchala Teddy ni wangulila Makula Susan. Ndabula ziti. Now, mwala we, Doreen Mujingo. Abade nyo wakati mbozi zino. Na yo mwala unavudeyo waluo mwala gubaita Sarah Joy waka nansa. Ono blogger, avudeyo na mkuba majama vundu. Na mulangira okubela lezipu. Lezibu mbamanyi, beba na bachala, abe kuwana ni bachala banabwe. Na mulangira, na mvuma, na muhita lezibu. Chino chivude, in fact, story ya tanikide ku Bobby Wine. Bobby Wine wale South Africa ku TV interview. Nibambuza kusonga za abage, wabali baby sike. Bobby Wine ya gamati, it's their right. Ya tabaina kwa mzimu. Kati, mwami aloza si Mujingo pastor, na agenda katutike ya lasa misabatu we. Na haba gamba, temulonda bakule meze. Aba wakira okulie bisiki, okulie bisiaga, muguanga munu. Munu ndaba okulie meze abachuwa kanya. Ngaringa kwa Bobby kwecho. Kati ono Sarah Joy kwe kumuanu kula, ya muanu kuhide mluzungu, kasina muanu kubidamu, kasokema ulechi ya mugambi. Ya mugambi Pastor Mujingo, you are a shameless man. Your own daughter of Doreen Mujingo is a lesbian who dated Leila till when Leila dumped her for being dirty. With no manners. Mutaina mpisa. Muwalao. Tali muwade mpisa. To keep a beautiful woman. Like Leila. Next time before you open your mouth. And attack Bobby Wine. Just know. He is fighting for human rights. Of everyone. Including your daughter. Don't force us to release messages of Doreen. Asking a second chance. From Leila. Clean up. Your house, cause the devil is fighting you in your own DNA. Obaka muno, mubufuzo kubuza mulimi olafu tuwegelo la mamu. Omchalo no yalumba Mujingo nga amua kanya ola Mujingo okuvayo na avumirira statement bubwe njiyakola. Nga bubwe na gama ye taina muzivu na bali babisi yaga, it's their right. Omwalo ono amanyikiddwa nga Sarah Joy waka nasa blogger. Yavao na mugamba nti olimu kuvumirira abantu abali b'ebisiyaga. Nga tonabagenda maso na kubavumirira. So koloze ku muwalawo omuli w'ebisiyaga. Ono muwalawo yayagala nako ne mukazi munne amanyikiddwa nga Leila. Era Leila n'akyawani muwalawo olw'ensonga nti muwalawo yali mukyafu nga talina na mpisa. Muwalawo talina de mpisa esobola okubanga zikuuma omukyalo omulungi nga Leila. Na mugamba nti wetereze stari ali makago. Esawa yonna ajja kulumba yo oyizo kubanga olwanyisa abali b'ebisiyaga but you are fighting your own DNA. Engalinga mutegeza nti olwanyisa abali b'ebisiyaga ne olwanyisa musayigo. Na mugamba nti Bobby Gwoliko alwanirira dembe ly'abantu including your daughter's rights. Nti alwanirira dembe ly'abali b'ebisiyaga ow'ebisiyaga ng'ogaseeke dembe lya muwalawo kuba ne muwalawo muli waki. Bigambo by'omukyala Sarah Joy baka nansa blogger ya postize ku mkutu kwa YouTube ngalumba mwami Mujingo alangira bomi Mujingo lwa muwalawe okubera omuli w'ebisiike nti ayagala bakyala banne gomita lezibu byebigenda maaso mu Uganda mwetuwangalira kati. Last week twamala okulya stories z'ebisiike wano nga ono omusajja mivule gruneti ng'agamba nti babimulya mwami ulira atuno ne avuddeyo ono omukyala tulikyali ku basajja n'ono omukyala avuddeyo agamba nti era yamugyaga seko n'alagamba mwami Mujingo nti beera mwegendereza nga tetunaba kulinkinga meseje za muwalawo ng'asaba second chance okuviwa Leila. Sagala mwerabira omukyalo ono Sarah Joy baka nansa kampeyina wa Bobby Wine
online. Nyo nyo nga bochulira. So, zinendalo, zi included byabufuzi kubanga noli. Mami mujingo byabadde ogera kubali bebisike. Nabagate mulonda bakulembeze. Abawagira ebisiyaga. Kitegeza indirectly bobo enye badenga chiwagide kati ngono bujinga geza ko kivumirira. Ate tujukira President Museveni ye owa NRM yagana okuteka omukono okuteka ebisiyaga wono mugwangira nalikola ki? Naligoba. Kitegeza bujinga da a campaigning ira Mami Museveni. Eno sarabaka na sayina na mukola ki? Na defending side yabe kati ebyobufuzi tubigasemu kyaki tubigasemu kuli ebisiyaga tubigasemu n'abantu. Okitegeera omutoka gato olimuli wabisiyaga oba olimuli ebisibyan kintu kibi. Okitegeera si byangu tulaje binaggwera naye bwe gutere ogula entalo kati zongedde okutabuka mu ggwanga wano ebyobufuzi bitasa okutabula buli muntu waali ebintu bifuuse bizibu. Nze wa Soemani nkwendiga wiki lefusalemu.